naye nga lwaki ddala okwata omwana omulwadde n'omusindika okukola bamaama bataata relative bazadde baffe lwaki omanya nti omwana alina ebimusumbuwa n'omusindika ku kyeyo okwongera ku bizibu bye bana bawalabu be musindikamu abaana bammwe okukyanalayiza nga batwala akaseera okutegeera nti waliwo ebibatawaanya babakuba bababonyabonya babatulugunya naye gwe n'omanya omwana nti alina ebizibu omwana alina ebirwadde alina ekimutawaanya alina ebimukuba aliko emizimu n'omusindika mu kiyumba ky'omuwalabu naye mulina mitima kibannayuganda ekisooka temukola bukozi nti onyigiriza muntu omu kubanga bino ebintu bigenda kumukuba banabawalabu bajja kumukuba embooko bajja kumugezeserezaako buli kimu kubanga bamugula ssente lwaki tosaasira mwana wo kubanga omanye embeera ye abaana kati beeyambula abaana bagwa ddalu abaana bakola baki bakola biki naye nga babikolera ku mirimu obuvuyo babukolera ku mirimu ku muntu eyamusasula essente baana bawalabu they are artless nga tannategeera nti oyo mwana aliko emizimu kozi emizimu gyonna tekiragirawo nti muzimu ajja kukwata omwana w'omuwalabu amukube kijja mulinnya ayasa ebintu kijja mulinnya ayiwa emmere kijja mulinnya akola ebintu ebirala bingi kozi emizimu mugimanye engeri gye gibihevingamu ajja kuvuma mukama we naye nga muzimu gwe gumuli ku mutulo kinnuma nti eyo ensobi ogimanyi obwo obuzibu bw'omwana obumanyi naye omusindise ku kyeyo okukola lizawusi z'osuubira oyagala baze mulambo kubanga omuzimu gugenda kumulinnya kuba omwana w'omuwalabu omuwalabu amutte gujja mulinnya ayiigatte n'omwana w'omuwalabu omuwalabu amutte omanyi mwana wo omanyi muganda wo omanyi ani alina obuzibu ekimusindisa ku kyeyo kiki lwaki mubeera n'emitima emibi lwaki owaayo omwana wa muno ddala kiki omwana yeetaaga kutwala mu kyaki ne bw'oli mutambuza amawanga ng'aliko emizimu gigenda kumusigalako oyagala alina ebizibu bimu ku mutwe agenda akukolera essente maama okola bubi oyonoona erinnya ly'abalala bano abawalabu obalaba bo bwe balaba nga omunayuganda yakola ebyo omunayuganda yakola ebyo yakola biki bakyanawunsinga kubanga be basinga olugambo mu nsi yonna bagenda kutuuka akaseera nga buli munayuganda yenna bamuyita mulalu bagenda kutandika omusasula layisi kubanga tebamusuubira kukola nnyo bamanyi nti oyo bwe mutwala ajja kutwala akaseera agw'eddalu ng'oli eyasooka nammwe abaana abeekoza obwekoza mbagamba nti mwonoonera bannammwe akatale maketi mugisuula bw'oba okwoyo omuli prosidiya weeziri toyonoona bwonoonya ate bannaffe bangi abafunye mu mulimu gw'okola bannaffe bangi abekyenyumirizaamu ky'olimu lwaki oyonoona erinnya ly'abanayuganda kati mugwa ddalu abamu mwekoza bwekoza ne mugwa eddalu muswaza maketi mugenda kwonoona maketi yammwe mwetaaga kubeera professional kubongeza omusaala kati buli kimu mukyonoona bwonoonyi jjukira abantu bangi abafunye mulimu guno bantu bangi abakyayagala okujja okukola naye gwe ogulina oli awo oyonoona bwonoonyi ovuluga buvuluzi abakwata vidiyo zino bawalabu olaba zituuka kuffe bafirika kati bawalabu bameka ba boosi bezituuseeko ddala oli muwala lwaki okuba ku mulimu obwesibwa bwo lwaki obutunda layisi kuoba obusente bwe mubba nalaba omuwala nga bbye sente ndabye abawala bangi nga babbye lwaki okuba ku mulimu oli mu nyumba ya musajja oli mu kikomera kya musajja ne bwana ategeera nti wamubba sente tosobola zifulumya lwaki obwesigwa bwaffe ne maketi yaffe ng'abanayuganda mugitunda layisi lwaki mugiwanyisiganya ku busente obutono lwaki musuula maketi y'abaganda baffe bantu bangi abafunye mu kintu kino bwabusimeegi bangi ababweyagaliramu bw'oba tonafuna mukisa toyonoona lwaki ova ku mulimu nga bakuyisa omulalu naye ng'oli mulamu n'abalala bonna abalijja bagenda kubayita balalu lwaki obba my uganda lwaki obba
ati obwesigwawo nakataleko katonda laisi kozi byebiriko kati bannayuganda muyitiridde obubbi abawala kubagenda kutegera nti mwena muli babbi wane waffe waliwo ba driver batano bebeekalakasa omanyi omuwendo gwe bazaayo bonna baabayiwanga bwe bajja omuwalabu yategeera nti nabano bajja kwekalakasa nammwe emirimu gyammwe mugyezanyiremu mwe mukole katemba nammwe bamaama abali e uganda musindike baana balina mizimu ku mitwe nga mulowooza bagenda kuwonera eno maketi mugenda kugisuula kituufu kino ekyeyo kibi naye eriyo abakifunyemu kituufu babonyaabonya bannayuganda naye waliwo abafunyemu waliwo n'abakyayagala emirimu era abajja lwaki oyonoona lwaki osindika omwana omulwadde kigasaaki omwana okweyambula omwana okukola katemba omwana okulwana n'omuwalabu ne bamuttira eno omwana ajja kuva ku kiyumba ago wansi nga tebamusse wabula mizimu nga gyegimuliko maama lwaki omwana wo mutunda layisi bannaye tusaasire bannayuganda bannaffe ate tufeeyo nnyo eri maketi yaffe kyoyonoona lwaki omunayuganda ayitibwa omubbi oyagala batuyise nga echina abannayuganda echina bayonoona maketi yaabwe ne babagoba mawooteeri gonna lwabiragalalagala fe ababadde tukyakumye credibility wano tukyasakawo emirimu lwaki weekubya emizimu nga togirina oyonoonera munayuganda munna aliddeawo bajja muli mukuguwa mulala kubanga tebyayagala kubeera na wa muzimu shaitwani tebyajagala Ugandans twebereremu bannange muwala gwe ekikwogeza ennyo ne bwosi w'omusajja kiki omwana juzi bamuwadde obutwa ensi yonna ekimanyi ne olaba ne Uganda abasajja mubalwanira kati oyo omuwala bw'akuyita olina kala etaliiye oyagala akuyisa atya bw'oba ogenze mu kiyumba manya bino binkabya n'amaziga bw'oba ogenze mu kiyumba manya akulinako obuzibu yoyo omukazi akulinako obuvunaanyizibwa ekikukukusa ne bwosi ki mukama wo yoyo omukazi beera professional lwaki emirimu gyaffe obwesigwa bwaffe maketi gyaffe tugitunze layisa bannayuganda banatupromotinga ddi weero mwaba complaininga nti baba wa sente ntono naye mweyisa mutya ekikukusa ne bwosi omusajja ki ate maama Uganda kankubuulire ekirabo kyokka kyoyinza okuwa omwana wo ng'ajja kukyeya omuwala kwe kumuyigiriza engeri gy'ayinza okwekuumamu kuba manya bano abaana abamu baavaayo bafumbo abamubajja wano nga bakazi bakulu baamanyira okwegatta omwana muyigiriza engeri gy'ayinza okwematizaamu kubanga emyaka ebiri minene kyekirabo kyokka kyoyinza omuwa abaana bafudde abawala mu babasse babawadde obutwa lwakikolwa kya ddakiikaaga ate kikasatu mangi tadakiikaezi dakiikaezi so mbakuutira abazadde era mbasaba buli omu abaana lwaba bajja ku kyeyo mubayigirize enkola artificial omwana gy'ayinza okweterezaamu bannange tuzibuka amaaso abaana babatta olw'ekikolwa kya ddakiika ttaano mwana muwala baamuwadde obutwa n'aleka famire ye wakukuta na boosi tetubiraba naye nga eddakiika ezi muganda wange eddakiika ezi zimala okutereeza obulamu bwe ate nodda mu mbeera n'okola emirimu ng'olina fresh bannange lwaki tugezesa okufa lwaki osobola okuba mu jjinja ennumba kukyasindika omwana omulwadde w'omutwe ku kyeri osuula maketi y'abannaffe tukyaleeta baganda baffe bamaama baffe bajja basisita baffe bajja balina kye bafunye ekikugwisa eddalu ng'oli mulamu ki fenna ogenda kutuyisa balalu kiweeteekako omuzimu fenna ogenda kubanga tegirabika teri gye bagipimira bannayuganda bagenda kutandika okutukulowooza nti fenna tuliko emizimu ku mitwe ekikwagaza boosi wo ekikwogeza oluzungu ne boosi wo kiki teweefasa bawala beera ku bizinensi toyogera bigambo bingi beera professional ate nenya ne gavumenti ya uganda ekibaleesa bameidi okukola nga temulina masomero g'abameidi ki
bana bana bajja bali and profession ni bagendo kola tebabimanyi tebamanyi nawe bakwata bantu musindika busindisi bantu kwero government ya Uganda jinenya nyo muwa kampani license nete zisoka kusomesa bana kwa mei ajja wano yemola no mukoza ajja wano yemola na bosi we chovala baba wado kutwa bamaliliza babatu ze bamaliliza babasi wabiriwa masomero gaba mei akasomesa ba mei ngabuli agenda okujja kuche yasoka kuyitawo bamusomesa engeri jayinzo kwetereza mwebera bwebe muganye ko embera bwebe mususeko kuba emyaka ebiri minene bana bantu bamanyira okwegatta eliyo kye mubasomesa nti bwebikusukindako okola bwoti agenda kwemolera mu kaposi we bamutte agenda kutega bo maso tulaba yakuteganga mu basajja bange Kampala ni kati wano waliwo omu bannange lika tuzibuka maso wanafe wafa umuna Uganda agenda tuka kasera angata chakuli wawa nwezi ya kati mureta na ba mizimu wakuba mwagala sende mtu ndaba na ba mwana umuana kwa ba mwane murekeka nene mizimu jimu kubira yo ah wanafe wafa wawo kati umuana aline mizimu agenda kwa isa mungeri ya chijega agenda kwa isa mungeri ya chisiru akubo mwana umulabu wakule bichi enchaba mtu kumpure inge abana abalwadde mubaleke Uganda ene mumindo isteri ebizibu byayo omwana tomwongera kukubeera na buzibu bwa bulwadde bwa mutwe mama beyagala omwana wo kampuni ezireeta abaana mubasomese balina kweyisa batya weeyisa otya mu nnyumba y'omuntu weeyisa otya mu maka g'omuntu teri masomero gasomesa baana bano bwa mei naye ate gumulimu bannange ekyo nakyo kibeere mu sirabaasi ogwa mei kati mulimu ogufuna essente baana bazimbye baweeredde abaana bali mu mbeera nnungi naye teriryo ssomero lisomesa ba mei Uganda bana abaana ebibatta bitono ebibattisa bitono by'osobola okubabuulirira ne bategeera naye lwaki temubabuulirira mulya muli ssente ah wuyo bamuse ono mulalu ono mulalu oli mulalu kati bagwaddalu ne baba pasa betwandi sobodo okwogera nabo babasabire bana bana benyini baba vuma kati tukole tutya mama njiddamu naawe taata kyosobola okubuulirira omwana we kirabo kyosobola okumuwanga nve Uganda kumuyigiriza ngeri kijja asobola kwematizaamu embeera mutuseeko ekyo kyokka kireetedde abaana okufa bannange omukwano nga gwakulinnye guzaala emizimu guyinza okutambuza n'okola ebintu nga si gwabikola babikoledde mayumba g'abantu babase g'emazima beemolera kubaka abasajja naye nga kintu kyadda kigezi muyigirize baana mubayigirize bagende okujja wano nga bamanyi bave mu kwemolera kubawalabu tukyaziika nnyo tukyaziika nnyo bannayuganda bwe muba temubitetetetwetereezeza ene webyebye byange naye tosindika mwana mulwadde wa mutwe ku kyeri mutwale mu kyaki wano wetaga abantu balamu kubanga waliwo ebizibu byawo naye omwana omusindise mulwadde agenda kweyisanga mulalu omuwalabu amutti mugambe nti batta abantu gwe naawe maama weekoza oyagala kudda Uganda okoye okukola nkukwatirwa ekisa naye teweeyisanga mulalu maketi yaffe ogyonoona mutuswaza ene we mbaagala nnyo saagala kwogera bingi amanya bamutaka ubi rich kayanja nga tonnakola nsobi yonna nga tonneetuga tonneeteeka muguwa tonneeyita mulalu nkubira ku ssimu yange twogere nkuwe ku magezi tweyambe yambe kino ekintu tokirina tokiriiko wekka tubeere ba mikwano bankuba kyenu tumanye nti eno twajja mu struggle development ene we mbaagala nnyo big up.